Kale kulika yonyo moko mwana moko nchali sava chini mayanja anga bulijjo. E mukasiri kiro nzijukide dabadeke nakaseke. Mm. E kubali nakaseke eri. Siri tena siri nejeru eyo bulenzi. Mm. Ah, ni nelitya wana matuga. Neligenda paka semuto. Eh. Nelita mu paka na munkekere eri wansi. Libadde. Bali koze bulungi. Bali sa lyali wakoras. Ndiya menyese. President Museveni. E kubali ya fe. Eri genda emeka wa Uganda. Oli weru weru. Ekubo lya abalwanyi eryaffe eryeruwe eryessemuto lyabomose. Era amazzi galimalawo. Bw'otuuka obufo obusinga okubeera obubi ekiroro genda wano semanya ng'agenda bayitawo ng'onatutuuka ekanyanda yitaawo. Ekubo libomose. Njagala bakwataganye wamu pulezidenti togenda kusituka kugenda kuzimba kubo. Naye mukyala Aline Kajina Yunura. Ekubo lino lyammwe. Mugende mulabe kubo eryo obuyinza otereezebwa. Bwe lyali lizimbibwa, baalizimba Genosali Musaita n'azimba amakolero namukekeera. Okuzuula kulaga nti emmotoka zino ezizitowa ezo tuleera eziyetisse tiles, eziyetisse materials, azimba amazima amafactory zizitoye zikuba ekkubo eryo. Kati kye kiseera tumanye nti ekkubo liri productive to that level tuliddemu tulitereeze. Lizimbibwe kutule standard etambuza abaki. Yamakolero. Yogedde nga munnaru. Kinga sikulabangako. Njogedde oluzungu. Ebbanga lye twamala mu nsiko. Olwo oluzungu lwasigala bintu. Leeta TV tukole. Gavumenti eyambye. Ate licha bwe baba baliyambye nga bukyali liyinza okubanga liwera bulungi. Kale. JB simanya ani ali ku simu. Ampe ku simu eno. Antereze nda wenga tubuuza ekibuuzo kino gye bujjako. Nicolas Nduga na mukwano gwafali. Wanawa, uwe mikutu social media, ina kuzino ya chusize mikutu. Wamala Moses, wewa ni totu usiza wongo, mkula wana totu usiza wongo, ave nuna agendiri, ina kuzino biya kula binje nyo, oja mwole ngele kuskrini ngoli waka. Kale, glori ya nachitende ne mkwano wange, waba Umaru, producer wange, mujemu ndabeke simu eno, na venga tubu za chibuzo cha film. Data TV tukole, tuyongire yu, abana na wano tuwategese tutia. Ntunulira abaana olwaleero nga ekintu kye basinze okwettanira oba okuyingiramu ye Katemba comedy music oba the art industry bagirimu nnyo tuyitawo kwegamba obuzibu kati gye bujja maaso ensi wali omwami ali eyo gye nkolera mu kifo ekimu ng'agamba ensi efugibwa media. Abantu abasinga media yetambuza ebintu. Kubanga mwana akera ku machana araba TV, mwana ali ku internet. Katugamba abaana abali mu kibuga abasinga nebe abawulira radio. Kye basinga okuwuliriza ennyo oba kye basinga okulaba kye babeera. Kati ate ekyo kibi nnyo era oyinza okwekanganga abaana abasinga bw'amala okunywa kacayi agenda ku TV, bw'amala okunywa kacayi Abera ku simu n'agaba game. Ate nga tamanyi nti ezo game oba kyonna ky'olaba ku TV wabeerayo eyakikola ng'ayina ekigendererwa. Akifunamu. Kati abazadde balina okukitegeera nti omwana ky'awuliriza, omwana ky'alaba, in most cases ky'abeera, kimu influencinga. Ate naddala mu myaka gino emito. Kakati bw'obuuza ekibuzo n'ogamba biki bye tubategese okukola abaana abo tubategese kukola ki? Kyandibadde nti abaana tukole tutya okulaba nti tubazimba ne bakulaakulana. Tukoze tutya? Kubanga foundation omusingi gw'omwana okulaakulana nze ntera nnyo ogamba guva wansi. Era n'owookinga omwana n'olaba byasobola ne byatasobola. Omwana n'omuteeka ku bintu ebimusoomooza. Omwana n'omuwa exposure. N'omulaga. N'omwolesa ebintu ebyenjawulo. Sikumulaga kuka n'omutwala Nakaseke, n'omutwala Luweero. Kwegamba omwana na oluusi n'okakaalukana nako kulungi. Because research eraze nti abaana abasinga okulaakulana kwabwe kusinziira ku kye bayiseeko nga bato. Ate era mu African culture oba mu Africa eno nga Uganda bwe tuli, abaana abasinga bwe bakula nga balina buli kimu
bobalwana nnyo okubeera nga basustaining obugagga obwo okujjako ng'omuzadde ng'obalekedde ebintu ebyebatandikirako. Kakyovaolaba omuzadde yenna bw'ogamba tuzimbe tutya abaana okukulaakulana oteekwa obba wakasavu kanyama. Tobawa byakasowa si byokka babaleke mu mbeera enyigirizamu basi bategere nti obulamu bwa Afirika buli bwe buti. Waliwo badde agamba nti enkuba enetonya singa gubadde muzira mu Uganda temwandisigaddemu muntu kuba obulamu bw'omuzira tetubumanyi. Tetubumanyi kubanga kati oyinza n'okusanga omwana nga tamanyi nadde kulima. Omwana kati obanga oyina enkoko nga bw'ayingirayo n'emutunuulira adduka buddusi naye nga tomanyi nti omwana oyo tajja kubeera mu bulamu bubwo. Buli muntu Katonda yamudizayiningira obulamu ate obulamu bwo businziira ku kye wayitamu. Kati bwe tuba bakuuma mulembe okugenda maaso tulina okubeera ng'abazadde tulengera wala. N'abaana baffe ne tugamba biki bye tuba exposinga biki bye tuboolesa era ne tubeera careful ne programu ze balaba. Kubanga waliyo programu kati waliwo bino ebyabasajja n'abasajja kati waliwo bu programu nga buli mu katuuni naye nga butonda omuntu. Kubanga obwongo bubeera bwe butyo oba omwana n'abeera kati waliyo omwana omu eyali alowooza mbu Spiderman muntu. Spiderman muntu. Oba bino ebisolo aganene nga alowooza dinosaur kati naye ne yeefula mbu njagala kubeera dinosaur kati n'okuza omwana nga alinga dinosaur eringa devu Shabani Katongole abaana bagambe dinosaur tezikyali mu nsi alina abaana abato balaba Data TV. Dinosaur tezikyaliyo kati bwaba balowooza dinosaur ezitulaba they are animated bazimba bizimbe mu kompyuta kakati aha ate ababizimba bakola sente gwabira batokola sente kati ekyandibadde ekirungi kweku omwana bw'omulaba nga mulungi mu IT n'omuyigiriza okulaba ngeri ki gy'atandika okuzimba ekyekifirika. Lakini mugirwa wana yazimba obuntu yazimba nga kajjajja bakka nga katambula n'embuzi yaako kasika embuzi kaziwala nga sibulabanga akimu obuntu gye butereezi ekyuma kiraka kyamwe kubanga oyo mukulu akimu ekyo kyakola gye bujja maaso tetwetaaga katuni zinga ziri westernized tutaga enfirika ezaffe twetaaga katuni zinga ziri africanized naffe ne tuzitundako eri. Ne kati omwana eno gye mulanga Nickelodeon sirabamu kifirika era omwana ajja kkula ng'omutwe muddugabu mufirika naye nga munda alowooza kwesiga bulangi ku mwana alowooza kugira maaso gakyuke nga tetajjabakola ebintu n'afuuyira omuntu omu n'aseka. Kakati tulina okwegendereza kyovaolaba ne gavumenti egamba kontenti ebeera ku TV wateekwa okubeerawo greatest percentage nga yakifirika nokuba yaffeeroko content. Kati nekikwewunyisa ennaku zino osanga TV edda twawuliranga nnyo movie eza western eza America ne Europe kati omanyi Vietnam, TV, Vietnam. Kati omanyi movies eziriwo twachuka tuli mu east kati tuli mu east tuli mbaino kichina ekifirika kiriwa ekijjayo our identity ekitulaga waje tulaga. So omwana mulage ekifirika akitegeere ategye ekiri muntu byayogera tebinyuma kati pusongo liga kakati netugamba kikakata kwani kubanga wano obuuziza kikakata kwani muzadde yekka oba gavumenti ani avunaanyizibwa bangi nnyo kati bwe tubanga omulembe gugenze wala ku levo ndala buli kati wano waliwo Federation of Film Industry lwaki temutandika kuzimba cartoons ne muziguza digital TVs nebifuluma ne babeera nga waliyo gundi eyaffe nga ya katuni ya kifirika kubanga kati tokyasobola kujja mwana ku katuni sirwadde arani ndowooza ensonga ogiwulidde n'ateoli adiringa mu transport aliyasuubula bintu
naye ensongo juri ati kata waluno muwato awo muwato kwa amanyi kubanga okola game emu no jiguza Azam TV no watekawo African cartoon TV section nga mulimu omufirika engeri ja fittinga munsi munsi ye nakwatagana n'ensendala let's be innovative because kati ebintu ebiliwo wadi omwe ya gambe nse fugibwa buongo checho nse fugibwa buongo nse bela influenced by buongo kati buotoko la programu ekwata buongo wabana bato omuzade buotoyi ya approach ekwata buongo wabana bato oja gendo kera kubanga wadi omu saji omu muna Uganda omwe ya ancestor ya gamba banange abana zendire vurandi ate nazalanti abana basoja Alaba kanye. Ngezwa kwata kanye. Gweloza chijakitya. Reverend nazala basoja. Yeah. Reverend nazala basoja. Byo muno ogongo. Kiche kiraga. Njondo Reverend teyina budde bunji. Te yatula na bana be kubula ga Bible. Kad being soja zonza kwenda ba. Nga omuntu nyizo kudda ke kwema bika tono. Bwe twavira waliwa batanyagala nyokuri ya kigambe echo. Eduero. Wewe pravi na mulutaro. Abantu bali nnyo mu mundu. Neo abasajja abachina bayitangana obusajja obwejinga ne mundu obukatumu dole otwagulanganga ba mundu. Lwache twabira nnyo ba mundu ezo ne tuchivako mangu. Sye cha chikuba. Anto olutaro bali ruwed. Wali uzanya lutaro. Kakati bwogendanga omuyizirayiri. Omwana omuto bamukuzana mu mundu amanye mu mundu. Omano mtu baina bie bamubulira ebyaba Filipino. Aba Filisuti. Kati na aba Filisuti baina bie babulira abachi. Kumuyizirayiri. Kakati fe abana bafe tubabulira chi. Waliwo baddeko omuzadde n'obulira omwana nosooka n'omutunuulira n'omugamba naye gwe osobola kino na kino naye kati kiki kyoliko. Kati waliyo abaana ate abaana baba boogera. Abana baba bokera omwana jakati nyina mtawani wanga jana ngamba ne dadi jagala nyinanga bajagala kubena era najikula akubena nga ye kati nakubena nga kati angambe nanga ya manda ne gundi wandi ngulide adapta ne mugamba sina se nagamba nyinako nange mitwale ebili tongere tugula adapta yongereza ako kalani nagamba ngolaba akiwulira ate omwana omulala wanja wulo nyo so buli omwana tunulira omwana we amulabe ategerechi omu supporting omu exposing ate okontrolling information jalaba kati bana balumba fresh kid ngabonola ba obongo bali ku fresh kid abo tubate fresh kid yezula era bo omwana bwe yezula abera attractive abera magnetic anabera omuyeka tunawo waliwo kapilipiti fresh kid banja mulo let me tell you light will never hide in darkness munula ekitanga lechinza kweko kama chizikiza people are distinct people are different banja ulonyo kati wobo leta kafodongo baka pale afubutuka ye nyo abantu ge bana yamulisa kati ate chikwe unyisa every kid has potential. Buli mwana aine chimuli ekimwakako na yobuzibu kukizuula na dilwo kyasa mbozi no mukisa kino kwa mukisa ne exposure no no mulaga ntikati kutambula bwetuti kino kigenda bwetuti omukisa omanyi wali abantu kati fresh kid yajja buzipa na itawo na butola kamoli najja na imba banza na babya maka bali basiganjala ni tatu kada tene daddy ne na kama mbu ye fresh daddy na gira ya na rumba amu kama kwa daddy tukole mwaka pera ati aso ko line mara kutereze do president onamulira abande president ya wereza rap egabe you want another rap president ya kasusera rap enda ndaira gaka eri kumikutu rap wacha kacha rap waja tu bolira babiri abamanyi music ne manyi koni va ku nkoni galino lopia kati omukadde achuse na yaru music ya and I like that because omuntu okoze sacho ina to influence people na ye bolaba kati nga omukuru ngo yonga achuka ku bulirevo kati what do we put in our children okulaba nti abana baffe nabo bafu ate babera ba mutawano okusinga kawo and who is responsible? The parent is responsible.
ne government na ye richi responsible. Era chobola beiteka ko temuuliriza kino kino tukisazeeko kino nayo muzadde gwo ino kulaba nti omwana wo ate by the way waliwo n'obuzibu obulala oyinza okwekanga ng'omwana wo mutadde mu kintu kyatali because media ngata chuulira media esudia olwo Buganda luyayi Buganda wa nalo lulimirwa wano Buganda wadde Shato wa nimi nyingi wano. Yeah. Tuweze nimi inga atano mungu. Midi yekola jesudi ya Muluganda jesudi. Ewaniliza. Susuta. Susuta. Nebibita. Na yenga. Omwana yandibaddenga waliwo programu ezula abaana nga bakyali bato. Abaana nebazula. Ate omwana wizo muzula mu bintu nga bina. No gamba asobola okubeera kino asobola okubeera kino asobola okubeera kino asobola okubeera kino oruno omutegekera kirwa kadi nono nya wasobola okufubutikirawo kuchi bisingo kwa best oba kirwe kiwamba ne environment because omana hizo okubeera nga oba is a pilot oba is a scientist no gamba nachi sobola pilot ngali mu Uganda nga is a potential pilot neno gamba mu exposure na mutandikira wana na amalako kanota andiko muyamba otherwise recently twali ne party after party abana ba Christmas bana ba Christmas party kati nagenda nabera surprised abana anga 40 ngabazina simanyi no gundi kachima malinga kapitokosita kapitokosita kachima ate waliona abano ba musician abono na abana bogera simanya mu kukabala kubukabala kukabala bukabazi bwabwa I got surprised. Abana very exposed to that. Yes. Era abana pate yabwe yonna. I was observing like this. Bamala pate nga bamaze okulya, ne bazina bwabwa, ne bazina kachima, ne bazina chi, ne bamala, ne basala cake. Ne ngamba wa. Tulaga wange. Era immediately twasalawo ne tukola meeting to evaluate kiki abaana kye bali kiki kye tukola kubanga omwana tetulina mulimu gwe tukola omwana azina kachima nga simuyigiriza nko kachima gwatu otuzizza obwongo ye yenoonya omwana ali bwabwabwa awulira oyo yala yensi ogami midi ya esusuta. Oro ya uli ya kula susu za mumidi ya atunda. Baita meeting ya bazade nitukamba way forward. Echisoka, tino controllinga abana bibara baku TV. Nera tetube ilayo. Tube ila waka. Chibi nyo, choku bili. Bwetubanga tukola pate ya abana. Tino kuleta ba specialist, ba mentor, ba models. Bababuli leko, wabereo ka section na kukubuli la. Ako kusomesa, ako kulaga ba modo, balabe katika video, akaba modo, different presidency, ba malate, aluoke ba zinemu kachima. Kachima at least, o zinemu, dati kangana. Neno, ti kachima tuopa. Neye kachima, omwana nazina dare bintu bie, nebuza, kati atono wabini ya viigira. Nimi gza kachima. Katinechitu yigiriza, ntini Uganda, we are lacking models. Abana tutunia chitubalazi. Actually, the models we have in Uganda, kwa zindi muluzungu, Uganda. Abana, biba ine biyokula bila kwe viru mu Uganda. Aba singa bayimbi. Bali mu film, the art industry. Bayimbi, banu Batata Sam. Batata Sam. Ba komedia. Kati umana, wali yome ya gila Tata Sam. Nari emele, nari omugati. Nibagamba nagulianga Tata Sam. Kadogamba unalagawa. Tata Sam akola sent. Neyono umana alagawa. So abotuwa za njisiza abana tubalaga bino. Bia art. Tetuwa tadee mumu tima. Mwala guloza bidala. Na ye umanyi chino. Kati olaba ni Tata Sam is okay. Akola comedy you survive through comedy. Eloja kulaba kati trend zeziri wo. Ezaba celebrity. Either muyimbi oba comedian. Mpozi neba politicians. Abasigadde tebali iyo. Chokona ba media ino kutsala wo okubibita every model anatu yambo kulaba nti building a new generation. So kati mutemu wangu wafe abali mu media okusitu labuli aina cha kwenye buli kirungi ya chiri mwusitu chokele kati kwa wali wawuli de kushake shipia
yali muwandisi wa era generation osobola okumala ko second wenga tomusomye kati wadola byeko modo eyimuso omuwandisi webitabo mu media wan media temuli tetwali iko atengo okusoma ebitabo kikulu nnyo ati bote bemulisa bayinza okuba gye bali hey. Nenga media tebawa gap omanyi media let me tell you this sometimes media is so commercialized ngamulowooza nti obulamu sente bwe buba obulamu sente leka nkugambeko kino then mutofu abeera ne sente gwe wa media naye otuuka ekiseera waliyo ebintu ebimu ebirina okukolebwa nga tuzimba generation imagine ofudde olabye author nga muntu mulungi mu promoting omuje Uganda agende international ojagenda okulaba nga ebitabo babigula London Amazon ebya Uganda nga forex zijja olumwingiza sente olwalyo kafune sente advertising ku TV yo people should look for kati modo owomuwandisi w'ebitabo tebali yabana tebabiraba balaba byabya bufuzi nabayimbi nabazanyi bakatemba tewaliyo modo gwe tupromoting kati ngojeko ebiseera ebyo ebya the late Mulwana n'omukulu wava muno tetukyamuwuliza twali abaliko bani abaliko tetuyina mentoring abantu mu business kale mukulu bitatuule nate mukulu bitatuule akola nnyo ayogera nnyo mu luzungu Yeah. Ne tolaba ba modo media bejayo abalaga abantu ngaba Bill Gates ngaba William Buffett banabyanfuna ngo mana nagamba nze njagala kubera nga gundi ne bwabera mutono media ino kujayo abantu abo so that we can build a new generation bagambe mama nange njagala kubera ko ngono chikulu nyo bwe tubanga ba kuzimba new generation tusukeko ku sente TV yoneriwo eyita abantu abo bogere n'abato omuchara be ku bantu abenjawulo amanye nti nsite kolebwa kintu kimu nekwa bulikasera muleta abayimbi obuviri buli eno bwesibye bukofira ata abamu tebali original kati modo kikulu nnyo nkugambye abawandisi b'ebitabo bana business modo eyo mulimi modo yayo bana makolero modo yaba professor atena abo ba professor tugamba we are not talking about professor nga professor ya mumwa otekwa kuba professor ngo ina chokoze nga chiri practical kati ngabo leta professor mamdani professor senteza kajubi tiawandika white paper report eyebye njigiriza toleta modo nga tetuyina kye tumulabyeko kyatukoledde omulama guli nti nze okusinzira ku kyennalaba abaana balakinga models era abaana balakinga modo ojagenda okulaba nga buli omu alowooza okusakisininga mu nsi eno oteekwa okusiba obuviiri bwoti obeere muyimbi waliwo yagamba goleti nti yamubuuza bwoli kulayagala kubeera ki nayagala kubeera malaaya because kyalaba ensi kyeraba kyalaba midiya amawulire geeraga tuli bubi nnyo eraga buno bakutte malaya kati waliyo midiya ezimu amulumye nyindo amukubye kati omwana byawulira buli biseera sibula tuve wano kyova olaba we need to stop reacting to react era media zireta abantu nga ziba chankalanya ziba chamusa ziba tisa tekikola kulakulanya bana ebweru accident nga yagudde tebakiriza na mwana kulaba ku musayi actually tebakiriza na public kulaba musayi ne wane Uganda omukati waliwo musajja asinika WhatsApp nga loreto medde base bajitomedde emirambo amakumi abiri bakaba nazuminga ne babiraga ku TV we need to be very careful how to build a new generation of our people. I was so touched era nsubira
naba tulaba twegendereze nnyo abana bafe balaba tubateekemu ebintu ebirungi oyinza okwekanga olwe tujja okuzimba ebyobugagga bwaffe manya tugamba okukola obulungi tino okudifferentiating between to be rich and to be wealthy to be rich nobera n'ebyobugagga byo oba ebyensi omulembe bwe guggwako nebigenda n'okwanya wealth ngosolo bire kawo generation generation to generation ebya family ngabana babikuuma ebyensi yaffe Uganda nga tuyina abakulembeze abaagala ensi yaabwe nga tetasobola kutuuka n'agitunda naye nga ali mentored so omwana oyo naye tulina omukuza nga tumu mentalinze nti alikula n'abeera nga mu nsi ajeyagaliramu tagikola bikyamu anti kati bwe tutyo kati ne tubeera ng'abaana baffe twogeramu era kikolinga okulaba nga buli muzadde oba buli muntu yenna bw'olaba omwana buyogera naye mubuulirire tuzimbe new generation okulaba nti nno abaana baffe abato babeera ekyokulabirako ekitusanyusa ne mu maaso ate nabo ne bazimba generation so that we can be sustainable tuyanzege basibule mikwano mwebale nnyo okutuwuliriza ate njagala obategeeza nti nga 23 January njakubeera ne conference yange tandika business conference banamawulire tandika business conference omuntu yenanga otyokutandika business yo yagwa ogenda batuzokutegeera totuza bwongo egenda kufulumako ebweru wa studio tubereko mu kifo ekimu to asomese menta tumubuze ibibuzo nga tumulaba ko butende nenda kubaletera ba menta basatu first class ko chabocha omako kutandika na muliro muna ba myo obya ufuzi aba Christmas abantu abali mu sepulu temwe baka muno budde bwa kola mane situ Mbade kumukutuwa nungatunula lengati Habani mkube tonyi ya abatunda mamvuli Abatunda yoyo chaya Tuna Christmas tree zibale Christmas tree chikumi Buli Christmas tree ya mitwale satu Zitunde lwampaka Oli mmeka Kusole zuhura abantu Tewali kuhula Kale Data TV tukole mtukizi unakuruwa yo tufunikile wano Tualekila kazanyo kamwe songu liga Wade meta gambieti Tulega abantu Urusi tebinyuma Urusi tebimenta Nyabana wafeku bachi Na ye wabotu ya poshongri Whatever Tunula mwebi runji Obikopo obichuse mubia Basi Data TV tukole mbali sabo chini mayanja Gabri George B Yabadeo mbiyuma Ivan BT ne Hakim batukole la kugraphics ne vilala Baba deo na wukulanga Bulichimu chitambula runji Producer wange Umarumuradirwa demu wa inamu msuja suja Na ye nga jakutele ila insha Allah Katumusabili mnyazi mungu wa mtere mubaraka Atelele tubile Tukule umaru Mbamu hibyo Uganda kukola Kukwala wala mna Kale katupaleke Wamala moze saja kuja kusawa satu na ama sukuru Toga suga Yachu sizebinda Sawa saja kabaka Wangale